Okay. Amanya bakita mugerwa alozi yasi. Ono Kabaka TIMO. Crypto yekawa. Naku kusijana mbali osobola okukozesa essimu oyagala okumanya butya bosobola okukozesa essimu yayo gy'okuttemu nga ntandika okukolera ssente ntera okubisomesa ne mubitegeera bulungi naye olwaleero Kabaka TIMO era agenda gezaako okubabayita ebbanga lino lyonna wekwate crypto kuba kinasigaane muganda wange ono tugezeeko okulaba engeri y'okukolamu ssente era chano yange ero kimanyi tutambula nabuzo leero nsazeewo mbaleetere karoboti akakola ssente ono yataddemu saa zino tujoyininze bw'oba olina emitwalo gyo samboka wefune roboti ekole ssente nga weebase tukolere tetuba tusimbire